Olunaku lw'eggulo Olukiiko lwa Minisita olw'ekisiikirize lwasazeewo nti ababaka bonna abawulira oluvuganya gavumenti mu Palamenti si bakwetaba mu ntuula za Palamenti ezigenda okutuuzibwa mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo olw'okuba nti buli lutuula lugenda kusaasanyizibwako obuwumbi bw'eza Uganda 5 nga balumiza nti zino ensimbi zandikoze ku bintu ebirala. Olutuula olusooka lugenda kubeera mu kibuga eky'eggulu wakati w'ennaku z'omwezi nga 28 paka ennaku z'omwezi nga 3 omwezi guno gwe tulimu. Kati olunaku lwalira ababaka okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo ebikola mambuka ga Uganda okulya Acholi, Kalamojja, Lango, Kone West Nile bambalidde akulira oluvuganya gavumenti mu Palamenti Joel Ssenyonyi nga bagamba nti ebyamuvuddemu byabadde tebigwana. The members of the community and the people were all excited because number one, they wanted to see the members of Parliament speaking. They don't have the TVs. Tetuwakanya just egenda okutuula mu Northern Uganda lwakubanga eyo yewatandikirwa ye meeting egenda okusooka naye tugamba nti zonna ey'omu North ey'omu West East ne wano e Buganda zonna tetukkiriziganya nazo. Bano bagamba nti ensonga y'ensimbi Ssenyonyi ze yeekwasa zaateekebwa dda mu mbalira ya Parliament era nga kino abadde akimanyiiko. He knows that this is an activity that is planned for and budgeted for and is not going to attract or draw any other money from any vote. It is wrong for him to even imagine it. Actually, it is blackmail to you, the voters, that the leader of opposition is interested in saving costs. Alirowooza nti bannange bano baali twegaseeko ogamba nti naye abantu b'eggulu abantu b'omu Western Uganda ab'omu Eastern Uganda ab'omu Central Uganda ki exactly kye baagala zino ssente obuwumbi obutaano obugenda okusaasaanyibwa ku buli meeting tezaalikoze kintu kirala. Ababaka bano balumiriza Ssenyonyi obutasooka kubeebuuzaako kubanga ku bo kubaddeko FDC n'owa DP nga bagamba nti ebigenda mu maaso ku byasaliddwawo bo tebabimanyi. Honorable, our colleagues from Northern Uganda, has he had time to sit and dialogue with them and get to understand what is going on? He has not. And that is leadership. He should do it. Not just hold a press conference and issue your own opinion. Who do you then lead? Mu Palamenti yaffe tulina abakulembeze abava mu bitundu bino abamanyi okwogera abamanyi ensonga z'abantu baabwe. Ensonga ezo lwaki tebazoogerako wano ku fulo ya Palamenti? Palamenti tuzitegeera era ne tulemerako nti ensonga ezo zikolebweko. Kyetaaga kusooka kusitula Palamenti yonna kugitwala mu bitundu bino. Bamulumiriza obutagazi abantu bava mu mambuka ga Uganda ssaako n'okuba ng'ali mu ntalo za buntu. Why is he applying selectivity in the issues that is raising? It's sectarian in nature, it's creating divisions, which is unacceptable to us. Tetuwakanya just egenda okutuula mu Northern Uganda lwakubanga eyo yewatandikirwa ye meeting egenda okusooka naye tugamba nti zonna ey'omu North ey'omu West East ne wano e Buganda zonna tetukkiriziganya nazo. Palamenti egenda tula mu bifo bya Uganda eby'enjawulo okuli amambuka obuvanjuba obugwanjuba nga kugasa n'amasekkati nga kino Speaker Palamenti Anita Among bwe era kyanjulira eri Palamenti y'eggwanga yategeeza nga bwe kigendereddwamu okusembeza Palamenti mu bantu ba bulijjo ssaako n'okutunula ebizibu biri mu kitundu ekyo na buteba bayinza okubayamba. Guno gwe mulundi ogusookedde ddala Palamenti okugonjawo enkola ey'okuteeseza ebweru w'ekisenge ekikulu ekya Palamenti y'eggwanga newankubadde nga Palamenti zizze ziyita zibadde zifuna kaseera ne zikyalirako abantu gye bawangaalira naddala okubanjajula emirimu gya Palamenti bwe gitambula na butya Palamenti bw'ebagasa. The Honorable Agency Gumbo, Member of Parliament.